Munaku ntone zivuddeko omusumba Robert Kayanja yavayo n'abako byayogera ku musango kugenda maaso ku mwanga tu n'ebirala bigenda maaso njagadde ntwala omukisa okwongera okugaba n'amazima n'okulaba nga tutaanya ensonga ze zigenda maaso kubanga amanya gaffe gaali mu katambi ako so tulina okumanya nti amazima googerwa era bwe gaba googerwa googerwe ku platform ezayogerwako ebigambo ebirala so nga bwe yagambye katusoke tuwulize kye yagambye then we can explain waliwo omusango ogugenda mu kooti tetukizibwa kudiscussing omusango ogwo omusango ogugenda mu kooti guli ku mwanga tu omusango ogwo Uganda government erina abantu b'evunaana bali 10 government ya Uganda evunaana abantu 10 omuli abavubuka abali balina ewaffe ku farm deputy LC one chairman owa Kiganda zone ali attached ku musumba Kiganda n'abakozi babiri ab'omusumba Senyonga abamu ku assistant be charge musango tukogenda mu court guba guyise mitendera kubako omuntu aguwabye alina we yaguwaba yaguwaba ne banoonyereza bwe bamaliriza ne baguweereza mu kitongole ekivunaanyizibwa okuvunaana ababazizza emisango oba okubagamba nti balina musango ekyaddipi ekitongole ekyo kijjudde abantu balamuzi baasoma amateeka bamanyi buli kintu kyonna si kyakyezo oba kiki ne bavaayo ne bagamba nti Kayanja ne banne ebintu oli bye yali abawawabira nti baamuzzaako omusango bituufu bwe tunoonyereza mu byempuliziganya bwe tunoonyereza mu byabasawo oba ddala abantu bano baasobezebwako bwe tunoonya mu bino nabyo byonna biraga nti ebintu bino byali bya bulimba era bano balina ekigendererwa kyabwe n'olw'ensonga ey'amateeka gagamba gatya amateeka gagamba bwe gati kino na kino na kino na kino omuntu bw'ati avunaanibwa asibibwe mu kkooti yerwa yewozeeko kati gwe musango ogugenda luddawa mu kkooti amazima ge gano nti omusango gwo gye guli guliko enjuyi bbiri oluuyi olumu luliko abavubuka balinga musanvu abagamba nti omusumba Robert Kayanja yabakozesa n'abalya ebisiyaga naye abavubuka abo baavunaanirwa omusango gw'okusaalimbira ku kkanisa y'omusumba Kayanja era ne bakwatibwa bwe bamala okukwatibwa ne bateekebwa mu mateeka nga bavunaanwe emisango gyonna egiri mu Uganda nga gya criminal nga gimenye mateeka the penal code of Uganda are handled in two different ways emisango egyo gikwatibwa mu ngeri ez'enjawulo naye ebbiri ezisinga gavumenti esobola okutwala initiative okuvunaana omuntu yenna aba amenya omusango